Omwala yenne yakugaana. Kasa ingira mwasa tumwesa tukiriza gaana. Abajja kokobida. Katolizo simu ya Zanie. Zanie bro nakubira mwaka. Sigama ndenze simu ya Zanie. Na ye. Da final chano kwetuli tugude kubasajja nga banya kakawa Isima wanji je bale ko kale dawe je bale omwaka guno nagamba nino kulipiro lino okuntu sabunse service erecho chenkolera abavubuka be Uganda abantu babereyo nga bepika ne moweti and NSC fetuje no tuzimba empires kulisavanizi sebo gambo otya ozudde jaja ichuli jaja ichuli banne mbadde ndiawo ne mugwako ne nawo musajja nga kulisavanizi muyimbi wange era buli jonkuli aba muyimbi wange muyimbi wange na nyama wa imbi ya venja ulo. Nojia kujonde kani lelekani. Ya wa kulisto panda. Sibiriko. Yes. Racho yogerevi ndo yongande kuse. Eee, jyo yogende. Uchuli aga nanyigira. Kwa manyigira. Zepulia musico msene kerevu. Andete lo kuroza. Nojia imba vya kubuka vuka vulisawa. Munumi omutwe. Zepulia kuliseva nizi. Rema, Navagule, Brunoke. Epa, abantu wa imba musico msene kerevu. Epa nizi wabade na wa. Atani sokuza akalivuka abachamu chetofu nino gendera mbikire byabakadde ba ye akuza akalivuke kamulemesa zeni brown anawo nogeza ako chogeza ako wechigana no cheta muve ko chitambula che meeting eno yache yakachai mutunda mtu sikupowa sawa zino mbadde ndetede jaja ishuri omwana gwena signinze mu music music industry Wamu signinze nga Evan ya mu lebo yange lebo okay banga njagala omwana ono abere wa amanyi ya bamuita Taban Emma nsubira anti na abantu bagenda kumwagala ya imbi oluyimba lulungi nyumba luita never say goodbye genda ku YouTube oba Facebook oba Twitter nonya erinya Taban Emma T A B A N Emma then olabengo olabe nyimba ze jaja ichu wanji bakuletedde omuyimbi mwanjule eliyo bagenzo munde tiranze nina Nina eye sensitivity to good music. Mm-hmm. Tabani Emma namuwuliriddewo. Nze Isima tonsubira okuva ewange. Niende w'omuyimbi yakatandika okuyimba bana babuukabuuka simanyi pulo pulo. Tosaba kunda babusiba yiyi. Abapulo siba yiyi. Nze Isima manya abayimbi. Musical wa R&B. Ye musical wa overtime. Musical wa rap wa kaseera. Kati nze mpulira music wa long time. Kati Chris Evans mweyangamba. Nti ayina omwana nentwala obudde nina internet edduka nnyo. Siri kubya mwembo bagiseera. Okitegeera? Nentwala obudde nempulira omwana ono ngeri gy'akola ki? Gy'ayimba. Kisooka muto nnyo. Tuyina okunakyalinga talent kyekintu eky'obugagga kye tuyina ekireeta ssente nnyingi nga tomanyi. Kati mama wa Saido Mane bali eyo wansi mu bali babera mu busiisira. Ne Saido Mane gulo yakoze eki? Omulaba ne baba ne bamwesi mwenna mu asigala ayina zayatika yatika. Obwavu yabumanyira. Yamanyira poverty. Kati ono omwana muki? Moto. Muto nnyo. Kati engeri gyali muto. Twagala tumuyambeko asobole oyimba kuba ayimba buki bulungi. Njagala ogende ku TikTok, ku Instagram. Ku Twitter, ku YouTube, ono mu following. Oyino yigo following omuntu ayimba obuki mu bulungi. Atagenda yimba omwalo taliko mubuuza kati akapya kaliwa. Abana abana bayina ennyimba ziri storytelling zikwata ku bulamu bw'abantu ate zikakanya emyoyo. Fa abantu abakulu twagala music atukakanya. Tuleme kubanga music nakuba omuzinda logendo uli anti mukadde munno yakutuse. Kubanga oluyimba lugu du ochegera bagala music atukakanya ne tulowooza ne tusobola living alonga Tabani Emma buza ku bantu bafani bonna ogera nyo microphone ekufuna sorry bafani bonna bali eyo abatulaba esawa zino njagala okubatumirako nga mbabuuzaako ze Tabani Emma Omuyimbi omuto mulungi we wani wani akayimba kali watu kawo Ekyo mulungi kyo kiri awo nera siri mulungi nyo we wani wana bakati bagala mutiri ni mulungi naye atesi nyo azimo kunya ni mulungi Mkwe aho mkuimba ni mulungi awo sega na ni mulungi Obadde oyimba mu chachi Mm okuba mu kubivuga Sinyo Sinyo
Nengo jakuwa kuyiga. Oli wili. Jangu tuletele bi iti. Yeri jevale itayari ya monso. Tejigana. Nengo jangu tuletele. Eyo njajire. Tejigana. Eyo yari ya wakulisi kusanyuka. Fetua sanyuka vuhuji. Yari ya wahimbi. Ono mwana wa mitatabani ema. Yomuku wahimbi abato. Tino kuata ku talent. Ate mwenda abantu abali eyo. Supporting your talent inga uwe. Ochali mulamu, you never know. Omuntu ya yama Cristiano Ronaldo muizambi, yafuna injury. Cristiano Ronaldo yali substitute. Ni wabomu ya omuzambi ya ino genda. Nafuna muka switch. Najia na agamba coach, siuri ya bulunji na hitu wala mwani, Ronaldo. Ya mukulila ni business. Kuwanga ya leta omukiso kolachi. Ogenda. Jia mikisa zesu. Aja hii mbona agagawale ondabe mweri kopi. Tate mga hei sima wesao. Nalimu ya mbanga muli rudawa. Walwe wigambo vyo yogera. Ene unyo kuwela anga kueva wakuyaya. Nengamba jia mikisa jira. Yes. Abato ino mbwe. Maima Uganda mwina nye fitua. Toli muyimbi ato gano subscribinga. Ochulira. Toli muyimbi. Music akunyumira kati obusungu obujjawa. Nonya taban Emma. Social zange Instagram, TikTok. Yes. Muve kubana abana bamwe muleta okuzanya zanyono tumulese kuyimbira ddala. Babaze kuyimba. Twagala omwaka ogujja mu June nga tulina show mu Serena. Ebyo byamwe byasimanyi PTC mutanda munatusonyiwa katusokere eno. Endongo bajitadde. Endongo bajitadde baba. Ogenda wapitise wa mitanda nezi nengo ezichagende wa mitanda. Chobo manya tubadde ne nyonta yokubira abantu baffe endongo. Era chobo manya ate nze nina oluyimba oluliko. Webale tata. Webale mukama. Tata webale byokola nsimye buli aliko bwalyo sana kwebaza webale oto tuni wajiwulirako kale okwana kumulema bwechiri okwana kumulema kutya njagadde nyimbiremu jaja Isma nga tanafa kuba omuntu yenna boyingire nkago obo note automatically obasa masu kale obulira mwesobola tugera kale kama waliwo wabera ku live na kukaraka tugenda tunda ati kamyo yatuletede katutunda amazika gafe kamwe nyagalese tukatunda ngwangala kutuba ali ali na license ndi gosoka bananga okulimba ko kubi wakubanga abayimbi be Uganda kwesudia ne ku 7 zibwayimba ngo tudde ne family yo no mwagalwawo na makagaterera kati nono mwana waimba sikulimba waluwa waimbi ababuka ema niza atere za maka iee ati watu wamekaba zaali de kunyimba za Chris Evans manji ozaali rambi kunyimba nange isi marampe wecha kunyimba za Evans semu tu rafi rafi necha rani mwakati wa buruji nangago nukuna yungu mtu wako agara watio ee aa tuli bakati batono nina ye onevamu itatabani ema alete dua muhimbi atajude bubadi. Mestegera. Saja, alikiria. Ateta maraga leta. Ataleta, angako mtuti amulete nchi. Eva nizinjaga mkula kane no mwana. Omuyigirize mpisa. Yaka lobe wa mpisa. Bahimbi bajoga. Bama lomu ya marada wali katifi. Sima nyi manager mmogobye. Ofude notu kula agobye manager. Mwema kola, na ye. Mestegera. Njaka lobe ne mpisa. Ojukirente abantu batebera vila. Olero bakulaba kweno video era bajja kulaba ngo ochuse osibye zino za purple za green na yenga kibajukira kintu kimuti interview bazijukira sigala ngo oli muyimbi wa mpisa bela hambe eri abantu always respond to people engeri jebetaga omuntu ne wa criticizing omulimu go sikuyomba waliyo ba blogger nganza ba provoking era mbale ndakugambe naku zino tu provoking atulabe almighty ayinza jikoze sotia intention ya vya kulaba kuri 7 zagena kunsanga nkubo oluyi bategere emize yabya nembira ba nsekamune neyo era sabisa ndio basika because chichi tumwagala mne person na mugamba person ze my intention is to get out your darker side and say jikoleji olemeji faking akati I provoke you onsango nkubo oluyi abantu bonna bakuchawe it's up to you ekitege danenga bela nempisa kuseba nzimusajja wa mpisa nyo empisa tozi tukizangaza kuseba nzimulemesezo gaggawala ngati ina akedi abena mpisa leka kisusa mpisa ate omuntu empisa bamwe olako mangu buli omwaka akuseba nzimpola ayo naga mbaka tolaba nango laba nange ndambuka ogendo obuka
Kati kusente ze nyanya towoze ko lutalo. Esente abawala ze balidde. Byonna mbitegedde nti kivudde kubeera nti ekintu mbadde nkisusa okugonda. Kati onenya jajja. Ntegedde kuba bangi nnyo abawala balidde sente zange ebintu ebyo olw'okusuubira nti ky'omusuubira naye kyali. Lwaki tewambuuza kuli? Otuusewa. Ante bwogezaako bwogezaako n'okyusa ne style mu mbeera ey'okwagala okusanyusa omuntu n'okyusa n'engoye na biki naye bw'olaba kigaanye zeni brown muleke omuwala akwagala waali bangi bambolerebagamba nti omuwala yenna omulinda n'akula n'atuuka mu myaka oba ngaana oba asatu mu etaano wulira omuwala yenna eyakugaana kasa ingira mwasa tumwesa tukiriza gani abajja kokubira katolizo simu ya zambira ni brown akubira mwa sika mande neza simu ya zambira na ye waliwa ebintu waliwa simu ya zambira waliwa omwami omukuru gwe yogera ne nanga ati go mwala bo mukwana ngana agano busente bonga abulidde to yongera yokuba oli mu busente za abana bazolya bo busente ya bulya gwe banje olukona 3-3 mugumu ajja kokubira Kali.